Wetoge nilange bugumo lio kugule mijozi e jina dukiru amwe misinde jamazile waga kabaka adiri wagulu nyo ngalona kuruwa lero wabantu wabenja ulo mubada waka parlamenti bachi sembuga ni wagulo bujozi omuna dukiru misinde jamazali buwa jinachechi wendeka tumune apaguze mijozi kwe kubadio mbaka wanyendo mkungwe ela kamishona parlamenti uwechitibu Mathias Mpuga Nsamba ngona guze bujozi wabukade butano nga mkugule bujozi buno uwechitibu Mpuga yebaziza kabaka ulo kukule mbila muu okulwanyisa mukenenya mu Uganda nga kawefubona okulwanyisa mukenenya nga kabaka ayita mu misinde gy'amazaalibwa ge Mpuga ategeezezza nti waakuyambako okulinnya akawuka kano ku nfeete tusaba nga tuddamu omulanga gwa nnyinimu ensonga eno ebeera enkulu mwannyinaze Kakande akoze observation entuufu ebitundu byaffe Buddu n'emiriraano almost an entire generation was wiped out ero sange family nyingi is struggling kubanga emyaka gy'abavubuka abali bazimirizaawo bafira mu myaka egyokkola myaka 2-5-8-3 ne baleka enkerembe ezitaliiko ayamba abaana tebasomye babalekedde bakadde baabwe amaanyi matono kwe kubonaabona famire kwe zirimu ennyingi ennyo bw'ati Oweekitiibwa Mpuuga alaze obwetaavu olw'abantu okumanya bye bayimiridde mu bulamu bwabwe n'asaba Katikkiro obubaka obw'okukunga abantu okumanya bye bayimiridde bwongerwemu amaanyi kuba bangi bawubalaatiramu naddala abavubuka nsaba Mukama Katikkiro obubaka obukubiriza abantu baffe okumanya bye bayimiridde bweyongeremu amaanyi baleke okutambula kiwalazima kubanga ekyo kimalako abantu okutetenkanya n'okutambula nga beegendereza mu bulamu bwabwe naddala abavubuka bwoba tolina gy'olaga buliko oli kutwala bwe twabeeranga bato nga twagala okugenda okuligita mu kyalo wayimiriranga mu luggya n'owandu eddusu mu ngalo n'olikubamu olugalo gye ligenda gy'okola ki kati omuntu atamanyi w'oyimiridde naye ng'otambula bw'otyo bw'ofaanana n'ababaka abalala okubadde wa Busiro East Meda Lubega Sego n'akali amaggwa naye awagidde enteekateeka eno ey'okugula obujoozi bwaguza obujoozi bwa bukadde butaano era wano n'ombako mukyala ow'e Masaka Juliet Nakabuye be bazizza masomo gye olw'okukulemberamu enteekateeka ey'okusoosowaza ebyobulamu mu Buganda ne Uganda yonna ate obulamu tubeere nabwo nga bungi ddala n'olwekyo Ssaabasajja omulamwa guno gwe yaleeta ng'alagira ffe abaami abakulembera amaka gaffe okukulemberamu ne kaweefube w'okusigala nga tuli balamu Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kukwasa ababaka bano obujoozi alaze obwennyamivu olw'ebyobufuzi by'ensangi zino ebyakaleega bikya oba ebyakaweereege okubaawo n'ekaleega bikya tekitiisa kubanga omuntu atanyiiga abeera mukuusa weegendereze nnyo omuntu nga tanyiiga oyo abeera mukuusa naye bwe tunyiiga tetusaana kutulika kubanga bw'otulika oyinza okuwulwa essomo eriri mu ebyo byonna ebitunyiiza mukumaddamula wano asabidde abantu ba Kabaka wamu ne bannabyabufuzi bwe bafuna obutakkaanya basaanye batuule mu kasiriseeba basobole okwebuulirira ebyobufuzi si kazannyo ebyobufuzi si kazannyo kubanga amawanga gafa ne gaggwawo lwa byabufuzi bibi twagala ab'ebyobufuzi abawulira ebirowoozo by'abantu ne babinywererako ate ne babitambuza nze ebbanga lyonna mbagamba nti nze njagala munnabyabufuzi ng'ategeera munnabyabufuzi ava mu Buganda ng'ategeera ensonga za Buganda semasonga ettaano
Omumbuge era kikatiza nga akawuka ka mukenenya bwe kakyaliyo bw'atyo n'akubiriza Obuganda bonna okulaba nga bweyuna olubiri lwa Kabaka olw'emmengo nga badduka emisinde gino. Abalala baguze emijoozi gy'emisinde gy'amazaalibwa g'omutanda kwe kubadde abayizi okuva ku ssomero ly'omukungu wa Ssaabasajja Kabaka Ssaababendobendo mu Kibi Wilson Muzanganda erya Muza High School e Kabembe Mukono nga bano baguze obujoozi bwa bukadde bubiri beddo. Ekyokugula obujoozi buno kikyamudde nnyo Kamalabyo na Buganda Charles Peter Mayiga bw'ati naye kuba ekifaananyi ekyawamu n'abayizi ba Muza High School okubadde ne cheke yaabwe. Era ffe ba Muza High School tukunga bana Uganda ne Buganda okutwaliza wamu okubeera nga twetaba mu mikolo gya Ssaabasajja Kabaka gy'abataddeko kubanga bwe tujjukira obulungi ebintu bino bwe byatandikira abantu abalina akoka kasirimu bali bangi naye olw'okuba nti agenze ayogera eri eggwanga n'ensi abantu bagenze bakendeera bagenze bategeera bagenze bamanya obuvunaanyizibwa obwetaagisibwa n'ekitongole kya Ssaabasajja Kabaka ekyeby'ettaka ekya Buganda Land Board nakyo kiwagidde enteekateeka zino bwe kiguze obujoozi bwa bukadde buna n'emitwalo 30. Obujoozi buno bwakwasiddwa minisita wa Ssaabasajja Kabaka w'abavubuka n'emizannyo wamu n'ebitone w'ekitiibwa Robert Sserwanga bw'atyo ne yeebaza ekitongole kya Kabaka kino olw'okuvaayo nakyo okulaba nga kiddukidde omulanga gwa Kabaka ogw'okulwanyisa akawuka ka mukenenya. N'abasikawutu nabo baguze obujoozi bw'okuddukiramu emisinde gya Ssaabasajja Kabaka nga bwa bukadde bubiri beddo bano nabo boogedde ku ky'okwoma omutwe mu kulwanyisa akawuka ka mukenenya. Obusikawutu kye busooka kwe kuyigiriza omwana ye yennyini okola ki okwegasa. Emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ajja kubeerawo ng'ennaku z'omwezi musanvu ku Ssande ya Ssabbiiti eno nga ajja kuddukibwa ku mulamwa ogugamba nti abaami babeere basaale mu kulwanyisa mukenenya okusobola okutaasa omwana ow'obuwala. Ne mu kibi Jamiru Kyabasinga be babadde ku Deuta TV amasukkulumu.